ngabakatuli kyabakkiririza mu nkola y'abakarismatic bakoze emyaka 40 ng'enkola eno egenda mu maaso mu nsi yonna basazeewo ekijjukizo ky'abakarismatic bakiteeke wano mu Uganda ebukalango oluvannyuma lw'okukizuula nti kye kisinga okutuuza abantu abangi mu nsi yonna. Ekifo kino kikulira Reverend Father Expedito Magembe nga bakatuliki bakunganira buli lwa mukago olusembayo mu mwezi okubasabira n'okwongera okwogerako ne Katonda waabwe. Ekijjukizo kino kiwundiddwa mu mapu y'ensi yonna nga kiwaniriddwa empagi 12 ne kisibwako omusaalaba waggulu. Oyo gw'oliraanye ayinza okuba azize kusaba tractor ate nga osaba magulu 10 ate nga gw'okukkiriza ku mulala kuli mu ggaali atovola empagi ezo embampanvu. Omukolo gubadde makunali ng'entanda okuli ekibya nga gwetabiddwako abakatuliki n'ab'enzikiriza endala okuva mu mawanga ag'enjawulo. Mbaka wa president wa Kiso Engineer Ian Cheyune y'omu ku babaddeyo ng'atendereza Father Magembe olw'ebyo byakoledde abantu n'eggwanga okutwaliza awamu. I believe Monsignor Magembe cannot ask what has this country done for us, because he knows very well that he can stay here with all these people from morning to evening. Bakira abakatuliki bakuba emizira nga bwe basanyuka olw'ekifo kyabwe kye kituuseeko. Reverend Father Chipando okuva e Zimbabwe atenderezza obungi bw'abantu basanze bukalango. The presence of the delegates who are here present was special to this moment and to this occasion. Omugenyi omukulu ku mukolo guno abadde omukwanaganya w'ekibiina ky'abakarismatic mu ggwanga Joseph Amansi. Ekifo kino kyatandikibwawo mu mwaka gwa 2011 kyokka nga kifunda aboogeraageranya n'abantu abakikuŋŋaaniramu. Wiire Kizza yakusakidde eggulye lino ku Rabukede TV.